Mukama yebazibwe bantu ba Katonda, mbabuuzaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, n'okwebaza Mukama waffe Yesu Kristu otusobozesa ogabanangako ekigambo kya Katonda, n'okwebaza Mwoyo Mutukuvu oyo atuwa amaanyi, ne Mukama Katonda oyo eyatuteekamu okwagala kwe n'omwoyo gwe, n'okubajjukiza era nange okwejjukiza tutambulire mu butuukirivu era tutambulire mu kwenenya. Bw'oba ng'okoze ensobi oba nga nkoze ensobi, olw'ensonga Bayibuli etulaga nti awatali butuukirivu teri agenda kulaba bwakabaka bwa Katonda. Katubeere mu buweereza okumala bbanga ki, katukole byonna, tusinze, tutendereze, naye awatali butuukirivu teri agenda kulaba bwakabaka bwa Katonda. Ensonga lwaki sijja kuwa kwogera ku kintu kya butuukirivu n'okwenenya, kuba emu ku nsonga lwaki Mukama waffe Yesu Kristu yatulokola, yatulokola tuleme genda mu muliro wabula tugende mu ggulu, kyekisingira ddala obukulu. Mukama waffe yajja okununula emyoyo, era omulabe Sitaani naye olutalo lwalwana lwakutwala myoyo, lwakutwala myoyo. Sitaani lwe lutalo lwayagala alugitwale mu muliro ogutazikira, gigabane naye ekibonerezo lwe lutalo olwo oluliwo. Obubaka bwa leero bwe ŋŋenda okugabanako, subira obaolyawo buyinza okubaako era gwe buyamba eyo, era nsaba Mukama anteekeko ekisa kye nga bw'atera okukola, ne Mwoyo Mutukuvu ankulembere. Obubaka buno okusinga mbuweereza omuntu nga osuubira okubuulira ekigambo kya Katonda oba okusumba endiga za Katonda. Katugeze, oyinza okuba oli mu buweereza naye ng'osuubira obaolyawo omusumba w'ayinza okubaako oluusi n'akutuma mu oba ettabi lya chaaci eddala, naga agenda obuulire enjiri mu ttabi lya chaaci eri egindi, oba ne mu chaaci enaabako dipatimenti gy'akuwa, naga oba ojja kubuuliranga enjiri ku lunaku we luti, oba ojja kusomesa abantu we bati, oba ojja kusomesa abavubuka. Era obubaka buno bunyumire n'oyo era mbuweereza n'oyo asuubira oba okubeera pasita ekintu weekityo. Oyinza okuba muli olina ekirowoozo ng'ogamba mutufu oba mbeere pasita, ng'ekirowoozo ekyo okifunye, ng'ekirowoozo ekyo okifunye ng'oyagala. Era ekisooka kye njagala ogabanako naawe, lwaki oyagala okugenda mu buweereza obwo obwa pasita, era lwaki olowooza omusumba wo ajja kulonda ggwe ogenda oweereze? Sooka olowooze ku ekyo okirowoozeeko. N'ekirala, gwe biki bye weegomba ku bapasita abalala oba ababuulizi b'enjiri abalala? Bw'obanga pasita oba omubuulizi w'enjiri yenna omwegombako motoka gy'avuga, omwegombako ssente z'ayina, ennyumba gy'asulamu, ebitiibwa abantu bye bamuwa era n'ettutumu ly'ayina, njagala nkutegeeze muganda wange, bw'obanga gwe by'osinga okwegomba ku pasita, obuvunaanyizibwa bw'oba oyolekedde mu kubuulira ekigambo kya Katonda ng'ebyo gwe bye weegomba ku mutima gwo, era nawe kitegeeza naawe by'ogenda okukolerera, ekyo kirowoozeeko. Naye ng'ebyo tebikutwala mu ggulu, ate ebyo Sitaani by'ayagala bibeere mu mutima gwo, bimwanguyira Sitaani okusuula mu butego obw'enjawulo ng'akimanyi oyagala ttutumu, oyagala ssente, kuvuga mmotoka nnungi, kwambala masuuti. Naye nga omulimu gwo nga pasita oba ng'omuweereza oba omusumba kusumba ndiga za Katonda ozituuse mu ggulu, zireme genda mu nnyanja ey'omuliro, kyekisingira ddala obukulu, ozituuse mu ggulu. Era ekintu ky'olina okuba nga kyeweegomba ku musumba yenna gwe weegomba kugendwa engeri gy'abuulira, olina okuba ng'omwegombako kuba nakwagala ku mmeeme ye okulembera endiga azituuse mu ggulu, zireme okugenda mu nnyanja ey'omuliro, kyekisinga obukulu. Kutwala myoyo, kuba Sitaani alwanira myoyo. Mukama waffe Yesu Kristu yajja kununula myoyo. Ekyo kyekirina okubeera ku mmeeme, kyekirina okubeera ku mutima gwo gw'ayagala okubeera mu buweereza. Ekyo kirowoozeeko. Era naawe bw'obanga oredo obuweereza obutandika, sooka otunulemu amagoba ago gafunira wa ng'omusumba.
katugeze omwezi guweddeko oba omwaka, otunulamu n'olaba abantu mulina amagoba ge mukoze mu kutambulira mu butuukirivu n'okwenenya, mulina amagoba ge mukoze ku bantu okwongera kumanya Yesu Kristo okutambulira mu mwoyo ne bava ku bintu by'ensi, mulina amagoba ge mukoze ku bantu okusomesebwa okuyiga Katonda waabwe n'okuyiga okuwulira Yesu Kristo, kuba kye kisinga obukulu okuyigiriza abantu Yesu Kristo bamuwulira batya bo nga bo. Kati bwe bamala omuwulira ye Mukama waffe Yesu Kristo n'ababuulira ye kyayagala, kuba omuntu omala omulaga ekkubo erituusa ku Yesu Kristo, kati Yesu Kristo atandika omubuulira Enjiri ng'ekimu ku bintu ebikulu igwe ayagala okuyingira obusumba oba okubuulira ekigambo kya Katonda, olina kusooka kumanya, olina okuyigiriza omuntu awulira atya eddoboozi lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nabanga tazambuza bantu maanyi, kuba waliwo okubeera nga ozzamu bantu maanyi n'obagamba olwaleero lunaku lwo omwezi guno mwezi gwo oba omwaka guno ogenda kuba bulungi, tojja kubonaabona. Omuntu n'omuzzaamu amaanyi n'ofunayo n'olunyiriri oluzzaamu amaanyi n'olumusomera era n'agamba yeewe bali musumba, naye ng'ebintu by'oyogera tebigenda kubikkula mutima gwe kujjanjaba kiwundu kiri ku mutima. Omuntu ono gw'obuulira alina ebirooto ebikyamu byafuna, y'ensibuko y'obulwadde obumuluma, alina ebintu oluusi byasikira ebitali bituufu, waliwo oluusi bikolimo bitambulira mu famire, naye nga gw'omugambye guno omwaka gwe guno omwezi gwe tomubuuzizza bintu ki ebisinga okutawaanya mu myaka gino, najja n'akubuulira kino kino kino. Omuntu oyo ayinza okuba alina spiritual husband oba spiritual wife amutawaanya ekiro, aloota ebintu ebijja ne bitukola ebintu ebitali bituufu. Kati ebyo bintu nga bya mwoyo, omulabe amulumba bw'atyo, naye gwe omugamba guno mwaka gwe era mwezi gwe biri tobirumbye, ate nga gwe oli wa Katonda ow'ekitangaala, biri bya kizikiza bye bimulumba. Ate ne ky'otamugambye ekirala nti omulogo oba abalogo sitaani aleeri abayigiriza engeri gye baloga abantu ne babatta, kati ate gwe nga tomusomesezza yeegema atya biri omulogo byaloga? Kuba aganya ogende w'omulogo azze wa Katonda, kati gwe omuwadde essuubi effu, ate omulogo ali mu muloga alwala, abaana be bafa, ab'enganda bafa, atambulira mu bulamu ebintu byatategeera, ate abeera asaba. Kati ekyo nakyo ng'omusumba oba ayagala okuyingira mu musumba kirowoozeeko, kuba w'oyimirira woti mu maaso g'aba g'endiga kirowoozeeko, w'otunula bw'oti obatwala mu ggulu, emyoyo gyabwe ogikulembera ogitwala mu ggulu. Ye weebuuze emmere gy'obawa mmere ya mwoyo oba ya kukyamusa bukyamusa bwongo bwa muntu? Kuzza buzza kujja kwegamba kuzza bujja endowooza ye eri Katonda, kirowoozeeko. Obabuulira Katonda oba obabuulira ebikwata Katonda? Ekyo nakyo kirowoozeeko, kuba Katonda mwoyo, abamusinza bamusinza mwoyo ne mu mazima. Weebuuze ebintu by'ogenda obabuulira bya mwoyo, ekyo nakyo kirowoozeeko. Gw'agenda okuyingira obusumba oba ayagala okutandika mu buweereza obwo oba oluusi oyagala kuyambako musumba wo, kati bino ebintu kirungi nnyo n'obeera ng'obirowoozaako, bijja kukulembera. Ate naawe kennyini kirungi osooka otegeere Mukama waffe Yesu Kristo, kijja kukulembera. Ate ekirala obaolyawo kyoyinza okwebuuza, yo Bayibuli eyogera etya ku basumba, era Mukama waffe Katonda w'atunuulira omusumba amulaba atya, era ki kyamusuubiramu? Okusookera ddala olina okumanya nti Bayibuli oba Katonda omusumba amulabanga omukuumi w'okuluggi oba omukuumi w'oku geeti abantu we bayingirira. Kuba bw'otunula mu kitabo kya Ezekiel chapter y'okusatu olunyiriri olw'ekkumi n'omusanvu, Katonda we yali ayita Ezekiel chapter 3 verse 17, yamugamba amufudde omukuumi w'abantu, amufudde omukuumi w'abantu be awulire eddoboozi lya Katonda alabula abantu. Kati gwe ng'omusumba nkulaga ekifaananyi Katonda engeri gy'akulabamu, akutaddewo obeere ng'omukuumi. Omugaso gw'omukuumi abeera ku mulyango n'alengera ekijja n'alabula abali munda n'abagaba bannaye, ekijja no kiri bwe kiti ne bwe kiti,
tweteeketeeke wetu ne wetu kubawo otabalabula bambi tebamanyi gwali ku mulyango olina obbalabula n'obagaba nenengedde ekintu ekijja kikyamu tweteeketeeke wetu ti Katonda bwatyo w'alaba omusumba ate era woba osomera ekitabo kya Ezekiel chapter 33 verse 6 Katonda agamba omukuumi bw'alaba ekisinga kijja n'atalabula bantu kijja kutta abantu abo olw'ekibi ekibalimu naye era Katonda ayongerako n'agamba omukuumi oyo oba watchman atalabula bantu naye omusaayi gw'abantu abo era guline ku mutwe gwe omusaayi gw'abantu abo guli ku mutwe gwe ebintu ebyo birowoozeeko bw'obanga katugeze obadde osuubira mu kubeera omusumba oba omubuulizi osuubira okuvuga emmotoka ennungi emmotoka ennungi si kibi era buba buweereza abo ogivuga n'ogenda n'osanga oba n'ogenda gy'ogenda okuweereza abantu simbi amasuuti si mabi naye kirowoozeeko ebyo birowoozezzaako nti abantu bano omuntu okuva ku mmande okuva mwaka ki kale oba mwaka gwonna ajja mu kyaki n'asaba olunaku lwafa n'agenda mu nnyanja ey'omuliro katugeze ekintu ekyo kirowoozaako nga bulijjo omusumba wamulaga ekkubo ye omuntu oyo gw'osumba kuba gwe olinga gw'akiikirira Katonda maaso g'omuntu oyo ekintu ky'oyogera akkiriza nti ekintu kivudde eri Katonda omuntu oyo omulogo singa aba amuloze omuntu oyo anaddukira ew'omusumba n'omubuulira anaasaba atyo goba ekintu ekyo oba ebirowoozo bijja kuddukira ate genda wa mulogo mulala asobole okuggyawo ekyo kuba ebyo byonna bigenda kukujjira gwe ng'omusumba bagenda kukuleetera ensonga zonna ezikwata ku bintu ebityo kati byetegekere nga weetegekera n'ebiri ebirungi by'osuubira omusumba byafuna mu ndiga ekyokulya n'ekyokwambala ne bino nabyo ebirowoozeeko era waliwo n'akagero ke nabanyumizaako olulala ne mbagamba waaliwo omwami omu ng'alina w'ayimiridde ng'alengera ekkanisa emu nga mulimu omusumba ng'ali mu kubuulira ndiga naye ng'omusumba w'ayimiridde katuuti atunudde mu mulyango naye ng'endiga wo engeri gye zitudde zitunuulidde musumba kati nga zo teziraba mu mulyango ng'oli omusumba yekka ali katuuti atunudde eno omulyango gye guli naye ng'endiga zo engeri gye batudde batunuulidde musumba omulyango guli eno mabega tebalaba kiri mu mulyango kati n'wabaawo ebisolo eby'omu nsiko ebyajja nga biringa embwa ne bijja omusumba ng'abirengera ne bituukira ddala ku mulyango gw'ekkanisa omusumba ng'alengera era abuulira kigambo naye ng'endiga zitunuulidde musumba teziraba kiri mu mulyango kuba bo batunudde eri maaso naye omusumba ye ali katuuti ng'alengera ekiri mu mulyango endiga zigenda okutuukira ebisolo bigenda okutuukira ddala ku mulyango omusumba agenda okudduka ataase agalewo oluggi bireme kuyingira agenda okusindika oluggi ebisolo byamusinga amaanyi kuba yabirengerera wala n'atalabula ndiga zigenda tezigale oluggi zo kennyini zeetaase kuba zo endiga amaaso gaali ku musumba agenda okugezako okugalawo oluggi ebisolo ne bimusinga amaanyi ne biyingira ne bitaagulataagula endiga ne biruma endiga nga nnafu nnyo tezisobola kwerwanako akagero we katyo nakwogerako nali njagala okuwa ekifaananyi omusumba obuvunaanyizibwa bw'omusumba eri emyoyo amagoba g'omusumba gy'emyoyo egigenda mu ggulu n'egitagenda mu nnyanja ey'omuliro ge magoba g'omusumba emyoyo egyo egigenda mukama waffe yesu kristu ayagala myoyo kuwangula myoyo sitaani ayagala myoyo kuwangula myoyo agitwale mu nnyanja ey'omuliro lwe lutalo oluli mu nsi eno olw'obwakabaka bw'ekizikiza n'obwakabaka obw'ekitangaala kati ng'omusumba obanga omusirikale mu bwakabaka bw'ekitangaala era nga abasirikale abali mu bwakabaka bw'ekizikiza bw'oyinza okugerageranya ku musumba beebo abasawo abalogo abaweereza abantu ebikolimo ne balaamiriza ebintu ebitali bituufu ne basaddaako abantu beebasirikale b'obwakabaka obw'ekizikiza kati eno mubwakabaka obw'ekitangaala omusumba oba omubuulizi yalinga omusirikale naye okulwanyisa bali kati omusumba singa atunuulira endiga zino ng'okusinga yayagalamu kyakulya nakyakwambala
omulabe eri abeera musanyufu kuba ajja kukuleka omusumba ono awangule empaka z'okufuna ettutumu okufuna ssente ebitiibwa okumanyika naye afiirwe emyoyo omulabe asanyuke era sitaani talina kizibu kyonna nakweraikira ku musumba yenna atunuulidde kufuna ssente kufuna ttutumu kumanyika ekyo sitaani takiinamu buzibu kuba ye sitaani aye ayagala myoyo sitaani waabanga emyoyo agitwala agikosa akisi abantu abasula mu benje abantu babasaddaaka abantu bafuna ebirooto ebitali bituufu babaloga enkya n'eggulo ebikolemo byebabaweereza bibatuukako ne bibayisa bubi ekyo sitaani takiinamu buzibu kasita abongo ye omusumba musanyufu sente azifuna ali bulungi kuba sitaani akimanyi ku lunaku olusembayo sitaani ajja kuyimirira alabe emyoyo gy'afunye mu nsi era adula agambira bw'omusumba ono namugyako emyoyo yawangula empaka z'ettutumu n'okufuna ssente naye emyoyo sitaani yagitwala ebyo njagala nnyo omuntu yenna agenda okuyingira mu busumba oba asuubira okufuna obuvunaanyizibwa obwo ebintu bino abirowoozeeko aleme kutunula ludda lumu mu busumba ebirungi bibaamu naye aleme kutunula ludda lumu atunuleko nemu kwegamba atunuleko n'engeri katonda engeri gy'alaba obuvunaanyizibwa buno obw'omusumba kuwangula myoyo gitwala mu ggulu kubanga omusumba olina n'okukimanya nti bw'onaaba ng'olina enkolagana yesu kristo olina ebintu yesu kristo by'agenda okukugamba weewuunye okugeza oyinza okuba oli mu maaso ng'obuulira abantu ekkanisa ng'ejjudde nga tewali na bantu abalala batuula malayika n'akuba akaama n'agamba oli mu kubuulira abantu abiri naye nga kkanisa yonna ejjudde nga kyagezaako okugamba mu bantu bonna ekkanisa ejjudde abantu abiri be bakuwadde emitima gyabwe n'emyoyo gyabwe essaawa zino b'obuulira abalala bonna emitima gyabwe tegiryawo kati ebyo byonna ng'omusumba olina obimanyaako kati ng'olina okufa okulaba ekigambo ky'obuulira egyo emyoyo abiri olina ogitusa mu ggulu ate olowooze kuba n'abalala ozizza otya emyoyo gyabwe emitima gyabwe eri ebigambo byoyogera babiwulirize kuba ku lunaku olusembayo enguleyo ng'omusumba emyoyo gyewawangula emyoyo gyewawangula kubanga buli mwoyo gw'owangula n'oguleeta wa mukama waffe yesu kristo n'ogusomosa paka mu ggulu liba jjinja lya muwendo eriteekebwa ku nguleyo kirowoozeeko ng'omusumba nga tonaleeta bantu eri yesu gwe kenyini olina okusooka otegeere yesu olina okusooka otegeere yesu ekyo kikulu omutegeere oleme egamba bugambi nti mumanyi naye nga ddala omumanyi nga tobuusabuusa omumanyi nga tobuusabuusa ekyo nakyo kikulu olina okuyiga okuwulira eddoboozi lye wona awulira eddoboozi lye naye ajja kujja akubuulira enjiri owulire enjiri okuva eriye ekintu ekyo kisoboka kati ng'omusumba ebyo byonna birowoozeemu kubanga obusumba kiyinza obutakola nnyo makulu okufuna obufunyi ennyiriri nga ssatu n'ogenda mu maaso n'ozinnyonnyola bulungi era womala ozinnyonnyola nti nebakuba mu ngalo n'ogamba olwo olunaku ono luyiseeko kati katulinde esande ejja ekyo kiri awo naye abantu b'obuulidde singa wabaawo ava mu nsi ku lunaku olwo ku nnaku ezo osuubira bameka abanaagenda mu ggulu era obateeseteese otya okweŋŋanga ebikemo by'omulabe nga bavudde mu kyaki nga bazza ewaabwe banaasigala batya nga bali mu mutima ogulowooza katonda nga bavudde ne mu kkanisa olwo bali waabwe ebyo obirowoozezzaako otya ng'omusumba era abantu ebikemo kugamba ebikemo sitaani byaleeta n'ebikolimo byonna kuga n'ebintu ebyenjawulo ababaloga abakola ki obutego bwa sitaani oteeseteese otya okulwanisa ebintu bino kuba gwe musumba gwasumba endiga gwalengera nti kati empologomeze n'ogigoba n'egenda n'erema kulya ndiga kuba endiga zikyali nnafu jjukira tuli bantu ba mwoyo katonda mwoyo n'abamusinza bamusinza mwoyo ne mumazima kubanga omusumba olina okumanya nti abasumba abamu boolaba abawa abantu oba ng'obukomo bwe basabidde oba amafuta omusumba aba akimanyi nti omuntu ono wava ku kkanisa eyo gyayitira ebikemo bingi ne sitaani ateza ebikemo bingi abantu babaloga abantu bagezako balemesa bizinesi zaabwe kati bambi omusumba n'akuwa ekintu kino kyasabidde nga wookyambala mu nsi ey'omwoyo dimoni ziraba nti ono mmuleke
ono mwana wa musumba gundi ne gundi era aliko ekisa kya musajja ya Katonda gundi kati ebyo nga gwe agenda okuyingira obusumba oba asuubira okufuna obuvunaanyizibwa obwo nabyo birowoozeeko kitegeeza emyoyo gy'endiga girina kubeera ku mutima gwo nga gy'olowooza emyoyo kati bw'oba oyagala myoyo kuwangula myoyo kugitwala eri Yesu Kristo emyoyo gireme genda mu nnyanja ey'omuliro olina okukimanya tolina kutunuulira ndabika ya muntu motoka ki yagiddemu alabika atya kuba omwoyo guli munda si kye kino ky'olaba ate mwoyo Yesu Kristo gw'ayagala kati kino ekifaananyi kiri kungulu ky'olaba emmotoka naki sitaani kyangu nnyo kyakikozesa ne bakuleetera n'essente ze basabidde wa sitaani ze bataddeko ebintu ebitali bituufu ne bazikuwa olw'okuba bakitegedde ggwe okusinga oli ku ssente era z'oyagala bino kirungi obirowoozeeko kubanga onaabanga omutima gwo ebigendererwa byo okubeera musumba oba okuweereza byekubidde sayidi nti osuubira nti Mukama bonaaba omutegedde agenda kuyimusa nga gwennyimusa gy'omanyi Mukama gy'agenda okuyimusaamu kugaggawana na kufuna ttutumu ekintu ekirowoozeeko kuba omulabe sitaani yeetala alinga empologoma bayibuli wetu wetugamba alinga empologoma yeetala anoonya muntu wa kugamba oba waakuluma ekyo kirowoozeeko ng'omusumba sitaani tatudde olina okumanya nti ekisooka gwe kennyini olina okunoonya Katonda olina okweyawula ku bintu by'ensi eno olina okukyusa obulamu bwo ove mu makubo amakyamu g'obadde otambuliramu olina okuba ng'omanya amaanyi ga Katonda gwe kennyini ng'ogawulira munda mu ggwe omukono gwa Katonda kuba bino byonna ogenda bisomesa abantu deliverance olina okuba nga buli kintu ky'oyogera kiva ku mutima gwo nga kiva ku mutima gwo ng'oyogera ekyo kyennyini Katonda ky'ayagala oyogere so si kiri ekigenda okusanyusa abantu kubanga tuli mu nnaku ezisembayo ekyo nakyo olina okukitegeerako tuli mu nnaku ezisembayo ate olina n'okukimanya nti abantu kwegamba omulabe sitaani alinyisiza omutindo ne Katonda naye n'alinyisiza ddala omutindo ekiseera kigenda kutuuka abantu nga mwoyo mutukuvu abayambira ddala okwawula eddoboozi lya Katonda n'omuntu ayogera ebirowoozo ebyo ku bubwe bagenda kutuuka ekiseera bakyawule bamanye eno kkanisa weewawo ngirimu nnene erimu entebe ennungi erina endabirwamu nnungi naye omuntu atuuka okukiraba nti weewawo eno ekkanisa ngirimu n'omusumba mumanyi nakinaki ndudde na wano ne famire yaffe bagimanyi omuntu ajja kutuuka ekiseera ategere naye eno kkanisa weewawo wendi n'emmere gyenfunawo si ya mwoyo naliva mu bulamu bw'ensi eno ne ŋŋenda mu muliro ng'ate mbadde ensaba ekiseera kigenda kutuuka abantu bakitegeere baawule bamanye nedda kannoonye amazima kuba ekigenda okusooka omuntu ajja kulwa mu kkanisa nga waasabira naye nga ekitibwa emirembe talinaako wadde nga yagyerabira dda nsonga ewa Mukama waffe Yesu Kristo ekintu kyasooka otusuubiza mirembe era ne bwe yali agenda yagamba atulekera emirembe singa egy'ensi eno naye emirembe gye emirembe mu mutima kati gwe ng'omusumba olina okulaba ekintu ekyo ogenda okukira otya mu bantu kati ate kirina kusookera mu ggwe ekisooka olina okwegendereza emikwano gwe ng'omusumba oba ayagala okubeera mu bubuulizi oba okubeera omubuulizi sembeza nnyo abo abagenda okubuulira ekigambo kya Katonda oba basumba banno oba kkanisa oluusi ziyinza okuba ziri awo kumpi naye nga nabo babuulira kigambo kya Katonda eky'amazima eky'omwoyo basembeze beewe ekintu ekiyitibwa amalala eyeba dimoni kirowoozeeko eba dimoni olina okulabula abantu ekigendererwa kyo kirina kuba kuwangula myoyo nga tonaba na kugenda kubuulira bantu sooka gwe kennyini weeteeketeeka omanye nze neeteeseteese ntya okubuulira emyoyo gya Katonda emyoyo totunuulira abantu nga batuddawo n'ogaba abantu bano banampa ekitiibwa nyambadde ntya ye ndabika ng'omusumba ndi munenene ndi muwanvu kwegandi ng'omuntu ow'obuvunaanyizibwa nedda bambi ekyo siyinza okuba si kikulu oyogera na myoyo emyoyo Yesu Kristo gy'ayagala wonna atunula ekifaananyi eky'okungulu ogenda kubuzaabuzibwa
ogenda kubuzaabuzibwa. Kubanga ekiseera kigenda kutuuka, nga abantu abo be muwulira abalogo, bagenda kutuuka ekiseera nga bayingira mu makanisa. Ng'ayingira mu kanisa n'ajja ne katuuti, n'agamba omusumba Katonda waaliwa, omuntu n'ajja n'eddogole lyonna. Ebintu bino bye njogerako mugenda biraba, era Sitaani ali mu biteekateeka. Kuba ye Sitaani atwala obudde bwe n'asoma kanisa, n'alaba ezitalina maanyi ga mu mwoyo, ng'ayagala aziswaze abalogo bajje batumirire mu maaso ga kanisa bagambe kati mutulage amaanyi ga Katonda wammwe. Ekyo kiseera kigenda kutuuka. Gwe ng'omusumba ebintu bino mikugamba obirowoozeeko, era olabe obisalidde magezi ki, otandike obisabira. Kyengezaako okugamba, olina okubeera omusumba aliko amaanyi ga Katonda. Ate olina okubanga oyawula, saba Mukama akuwa omwoyo gwawula, ogezese emyoyo. Osobola okubanga kanisa ejjudde ng'abantu bangi, naye ng'abali naawe mu mwoyo ne mu mutima ku bigambo by'oyogera balinga kkumi, naye ng'ekkanisa ejjudde, naye ng'abo Katonda ayagala obakulembere paka mu ggulu. Ekifo ky'ekkanisa ennene, naye nga buli ava mu bulamu bw'ensi agenda mu muliro, ng'era mugenda kwesangayo. Yesu Kristu ayagala myoyo, Sitaani ayagala myoyo. Bino ebisigadde eby'ensi bitubuzaabuliza ku maaso, naye mwoyo. Tujjukire mu kitabo kya Ezekiel chapter 34 verse 5. Bayibuli egamba endiga zisaasaana awatali musumba. Bwe zisaasaana ne zifuuka emmere y'ensolo ez'omu nsiko awatali musumba. Kitegeeza omuntu ne wabanga ali mu kkanisa naye nga tafunye emmere ya mwoyo, ebikkula omutima gwe n'enyiga ekiwundu eky'omu mwoyo, n'omuwa emmere y'omwoyo emuyamba omuntu w'omundu okkula, bw'aba tagifunye ensolo ez'omu nsiko, kitegeeza dimoni zigenda mulumba. Bw'anaabeere ng'aliwo awuliriza enjiri naye nga bwadde wuwe, teri mirembe. Obufumbo bwa abantu baawukana enkya n'eggulo, abaana baayonooneka enkya n'eggulo, buli kimu kwegamba nga kiringa ekyesulise, emirembe mu mutima tewali. Kwegamba abantu batuuka okubeerawo ng'oluusi ne ssente ewaka weeziri, ssente bakola, abantu babiri bonna bakola, naye ng'ekiyitibwa emirembe ewaka tewali. Ebyo ng'omusumba olina obirowoozaako. Eyina okuba ng'ekigendererwa kyo konekitinga bantu ne Yesu Kristu, batandike omuwulira, obasomese bawulira batya eddoboozi lya Yesu Kristu. Kuba Yesu abantu bonna balindidde ku ddaala ery'omu mwoyo. Mwetegefu okwogera n'abantu, naye olina okusooka n'omunoonya n'omuzuula. Kati awo n'ofuna enkolagana. Kati enkolagana eyo gyeyongera okukula, wakuwera buli kimu okubikkulirwa ebintu eby'enjawulo. Naye ng'omusumba olina okumanya nti myoyo, olutalo muli mu kulwanira myoyo. Olwanira myoyo ng'ogizza eri Katonda, Sitaani alwanira myoyo ng'agitwala mu nsi. Oba olina okulabula abantu. Omuntu gw'oba ofunye agenda okuyambako, akuteeketeeke, abeeko naye kyakuyigiriza mu lugendo olw'okusumba abantu n'okubuulira ekigambo. Ekintu ekisinga obukulu ky'oba osooka omugamba okuyigiriza, mugamba akuyigirize okuwulira eddoboozi lya Yesu Kristu gwe kennyini n'olyewulirira. Ekyo kyekisingira ddala obukulu. Kuba oliwulira, Yesu ajja kukulaga ekyokukola, agenda kukulaga engeri gy'osomesa abantu. Sooka onoonye, oyinza otya okuwulira eddoboozi lya Katonda? Kuba w'owulira eddoboozi lya Katonda, oba olina oddigondera. Ate jjukira Ezekiel chapter 3 verse 17 kyeyogera. Mukama Katonda yagamba Ezekiel, nkulonze ofuuke omukuumi w'abantu bange, owulire eddoboozi lyange, oba owulire ekigambo kyange, oba olabula abantu. Kati oba tomanyi kuwulira ddoboozi lya Katonda, ogenda kulabula otya abantu? Ekyo kirowoozeeko. Okusumba kintu kirungi nnyo. Okubuulira abantu ba Katonda ekigambo mazima kintu kirungi nnyo. Naye sooka olabe kigendererwa ki ky'olina. Ekigendererwa kyo kyakuwangula myoyo gijja mugge yeena ogize ewa Katonda, kye kigendererwa kyo? Sooka okirowoozeeko.
yata abantu onasobola balabula okugeza mwoyo mutukuvu ye abeerawo okugamba okukulembera kubaluwo omulabe obutego ennaku zino bwakoze nga woba tolina mwoyo mutukuvu tosobola bwawula era nga si kyangu okugeza abantu bagenda olw'okugeza sitaani ennaku zino alina message zibaweereza ku WhatsApp abantu ba sitaani nga message ziba oluusi zigamba oba oluusi ziyinza okugamba nze Yesu ye mukama wange era ye Katonda era ne bagamba nti message eno giweereza abantu kumi bwonaaweereza abantu kumi ogenda kukola ekigenda okubaawo mu bulamu bwo naye nga message eyo si ya mwoyo mutukuvu kati gwe olugifuna ku ssimu mwoyo mutukuvu waba takulembedde n'ogamba nange kanyige amiina n'oweereza abantu kumi n'omulala n'omulala naye nga message eyo oli owa sitaani waagifuna awunzika bunzisi ssimu n'atunuza mu ndabirwamu kuba abasitaani balina endabirwamu we bafunira obubaka okuva ewa sitaani oba okuva ewaabalogo kati ye waatunuze essimu eno waagiwunzika n'atunuza mu ndabirwamu bafuna obubaka ne bategeera bagenda kusisinkana wa bagenda kukola ki naye nga gwe amaaso gaffe bagezaako gaziba gw'osoma birala nga gwe olufuna essimu emesege eyo kasi ejja kusimu yo ng'omusumba ezo ez'okugabana abantu tugiweereza abantu kumi oyina goba dimoni mu linnya lya Yesu message n'ogisiimuula kati akakodyo nkakubuulidde kati ekyo byebimu ku bintu bye tulina okulabula kuba ekyo Katonda yekka yakikulaga omala kulaba message Katonda yakugamba eyo message si ntuufu era n'akuba okubikkulirwa kati ebintu ng'ebyo musumba gw'olina okulabula abantu kati obwe butego omulabe bw'alina bwagenda okukwasiza ku bakristaayo kuba sitaani kye yasooka okutegeera abantu bangi bakristaayo naye Katonda tebamumanyi bamanyi bikwata Katonda era bangi tebakkiriza nti Katonda ayogera era bangi tebakkiriza nti Katonda alina by'ayogera kati essaawa zino nga tebabiteeka mu Bayibuli nga Katonda abyogera kati kuba byali era yali alina bbi kugamba yali alina bbi bituwa kaseera kano si luli kati ekyo sitaani akimanyi ti abantu bangi bamanyi ebikwata Katonda naye tebamanyi Katonda waliwo ebifaananyi bye baweereza era ddala oluusi ku WhatsApp kuba zino dimoni ezimu zikolera nnyo mu ssimu ne bakuweereza ekifaananyi nga bakugamba good morning wasuza otya naye nga good morning walaba engeri gye bakiwandiise ezaalibadde o zombi gonna maaso naye nga gwe olulaba ekifaananyi bw'oti ogambira waye bambi ambuuzizzaako naye nga ekifaananyi ekyo sitaani eyo dimoni bagiweereza mu kifaananyi naye nga olw'okuba oba tolina mwoyo tosobola kyawula nga bino gw'omusumba alina enkolagana ne Katonda gw'olina okulabula abantu nti banne omulabe yalinyisiza omutindo yeekwese munda muffe mu kkanisa kati ebyo byebintu ng'omusumba byolina okulabula abantu kuba omuntu buli lwakisoma bw'ati alina ye n'akiweerezamu ne dimoni n'etambulira omwo ng'akakodyo sitaani kakozesa bantu kubanga tebalina nkolagana na Katonda direct kwogera naye kuba Katonda oba n'enkolagana bwe bakuweereza ekintu ekikyamu kalubelugoye mwoyo omutukuvu oba malayika wa Katonda kuba akama n'agamba olugoye olusooka olusabire n'agamba webikka omusaayi gwa Yesu nga tonnakola kino kubanga obutego bungi kyova olaba abasumba bangi kati basajja ba Katonda bambi bawa abantu abali mu makanisa gaabwe ebintu eby'enjawulo obukomo amafuta engoye ze basabidde kalenda kiholda kubanga bakimanyi omulabe sitaani akosa obukodyo obw'enjawulo okulaba obulabi TV ezo ebyo ebintu ebibeerako obuzannyozannyo simayi oba abafiripino oba abamexicani ezo emizannyo egibeerako ezo dimoni zennyini naye kati bambi omuntu oba tokimanyi kati omusumba gw'olina okusomesa abantu n'obagaya ebintu ebyo byemulaba olaba obifolowinga bigenda mu bwongo bone ezo dimoni kati ekyo oba tolina mwoyo mutukuvu bambi tosobola kitegeera omuntu amala kulaba kazannyo ne kamunyumira baalaba ku TV n'atandika obbalota mu kiro nga bajja bakola ebitali bituufu tajja kubuulirako muntu yenna n'aba n'ebyama bye mulaba muntu kunyumirwa kazannyo naye nga mu kirooto bijja dimoni zambala feesi z'abo abantu ne zijja zikola ebintu ebitali bituufu era okumaliriza ng'omuntu oyo afudde mu ngeri etategeerekeka naye nga teri amanyi teyayinza nakiteebereza naye nga gwe amanyi Katonda gwe Katonda gw'asooka okulabula n'agamba bagambe tebakola kino bagambe tebakola kiri kati bino ng'omusumba mbikubuulira obitegeereko okulabula abantu
okulaba obulabi omuzannyo n'ogwagala mu ngeri etali ya bulijjo eyeba dimoni nolaba omuntu ng'ayagala nnyo akapiira biki kati bino ng'omusumba oyinza ogamba yi abantu ngenda kuba mbagyeko essanyu lyabwe mukwano olina okukyogera era wonna aba ofunye enkolagana ne Yesu Kristo agenda byemu ku bintu bya ddala Katonda Kitaffe ye ekimu ku bikyasooka okugamba mulekeraawo okulaba ttivvi kuba omulabe ayisizaamu ebintu bingi buli lwolaba mawulire makyamu buli lwowulira amawulire amakyamu okutya munda ku ggwe ne kukula kuba amawulire amakyamu kuleeta okutya kati kuno okutya eba mmere ya mwoyo ng'ebaliisa dimoni eri ey'okutya eri munda mu ggwe bino byonna ng'omusumba olina obirowoozaako olina n'okumanya omulabe ennaku zino yayingira mu kkanisa kuba omulabe akimanya abantu badduka bwe balaba ebyamagero nga badduka bagamba ono agenda tutuusa eri Katonda ebyamagero naye omuntu gwe bagenze ku byamagero tababuulidde ku butuukirivu obutuukirivu okutambulira mu butuukirivu tababuulidde ku kwenenya naye nga gwebuze omuntu oyo gwe baddeko obunnabbi essaawa eyo singa afiiraawo nga yakafuluma mu kkanisa okyebuuzeemu agenda mu ggulu essaawa eyo olw'okuba omuwadde obunnabbi kyogereko kubanga ekigendererwa kyaffe kyagenda mu ggulu obunnabbi si bubi naye ggwe nga omusumba oba ayagala okuyingira obusumba obunnabbi si kibi naye mukama waffe Yesu Kristo yagamba omuntu wakuwa obunnabbi katugeze n'agamba igwe erinnya lyo gwe gundi enamba ey'essimu gwe gundi ne gundi ne gundi naye n'atakola deliverance Yesu Kristo yagamba ekyo bakiyita obulogo obw'emisana ttuku kati kitegeeza omulabe takyali kubiri ebyedda wabula yayingira mu kanisa mukama waffe yagamba obunnabbi obutuufu omuntu wakubuulira n'akuwa obunnabbi era awo wennyini alina n'okukola deliverance n'agoba ekyo oba nabako kyagoba naye kasitola obunnabbi nga tebugiddeeko deliverance ekyo mukama waffe yakigaanye era gwawuliriza oba okikkiriza oba kikuyisizza bubi bwatyo mukama waffe Yesu Kristo bwe yagambye yagambye obunnabbi obuva ewuwe bubaako deliverance bubaako ggoba omuzimu era yo obunnabbi abuwa nga wabaawo omuzimu gwe bagenda okugoba oba aliwo ekikolimo oba kiri mu famire kye bagenda okutula kati bakuwa obunnabbi walina okuba nga lwo deliverance ekoleddwa naye gwe owulira obuliza omuntu ng'agamba jangu wano ssebo erinnya lyo sigwe gundi enamba yo si eno abantu ne bakuba mu ngalo eyo n'addayo n'atula n'ayita omulala igwe nnyabo biki biki mukama waffe Yesu Kristo yagambye goberera abantu abo be boogedde nabo ogende obabuuze biki bye baloota buli lwe bayogera naye wabawo dimoni eziba zizze omulabe yayingidde mu kkanisa olwaleero omusumba alina okuba nga awulira eddoboozi lya Yesu Kristo alina okuba nga awulira eddoboozi lya Yesu Kristo bw'oba nga towulira ddoboozi lya Yesu Kristo mukwano oyolekedde olutalo olutali lwa bulijjo olwawukana ku bintu bye tulaba ku nsi eno ng'ebintu okutegeera kwabyo kusukka ensi eno nga buli ngeri olina okuba nga owulira eddoboozi lya Katonda kuba oba towulira lya Katonda ojja kuwulira erya Sitaani ngoba ojja kukula erya Sitaani ngoba si ekyo obusumba olina kukola kugamba bwakutuuza butuuza abantu kukola kugamba kubuulira njiri omanye nti awo esande ewedde kati tulinde eri eddako just kubala bubazi bbanga ligende naye ebbanga gye ligenda olina ebintu byolina okujjukira olina okumanya nti nga bw'olaba okula nga bw'olaba okukula omuntu n'okula n'oba n'omwaka gumu ebiri mu mubiri gyaffe okula kyetaaga budde nogaleero olina emyaka 10 olina emyaka 3 budde kyokka okukula mu mubiri ate okukula mu kutegeera kw'amagezi kuba kusoma n'osoma kino n'osoma kiri naye okukula mu mwoyo n'otegeera Katonda kisinziira ku buulize bwo eri eddoboozi lya Katonda si myaka gy'omaze mu buweereza si bintu ki bye wasoma wabula obuwulize bwo eri eddoboozi lya Katonda buli lwogondera eddoboozi lya Katonda oba okula mu mwoyo buli lw'oligondera ekyo nga gwe ayingira obusumba ebintu bino mbikubuulira kubanga bya mugaso bw'oba tobisinkanye kati maaso ka ojja bisinkana byonna bye njogeddeko ojja kusinkana kimu ku kimu
oyina okulabula endiga, oyina okulabula endiga, balina okubeera nga bagoba sitaani okuva mu kkanisa obutaweera ne bagoba, kubanga ekigambo ky'obulamu Katonda kitadde mu kamwa kaabwe, balina okuba nga bagoba sitaani okuva mu kkanisa buli lunaku, balina okuba nga bagoba sitaani. Oyina okulabula abantu ku kwegamba ebintu eby'okusaagasaaga bye basaagira Katonda. Oli naawuliriza oba ezo ze bayita komedi naye ne bateekamu Katonda ng'obasaagirako. Oli wakyogera abantu baseka ng'ebyokusaaga naye ewa sitaani bakubira ddala mu ngalo kuba abantu baba bali mu kuvvoola Katonda. Ewa sitaani ebeera pate kuba kujaganya kubanga balaba abantu Katonda be yatonda nga balinga ate abali mu kumuvuma. Kati ekyo omukristaayo yenna okigoba mu linnya lya Yesu kuba omuntu yenna w'okiwuliriza oba okkiriziganya nakyo mu nsi ey'omwoyo oba okkiriziganyiza nakyo, ebyo bye biwa dimoni amakubo ekkubo ne zingira mu bantu. Kati ebyo ng'omusumba byo bintu byonna byonna ebigenda okubeera onaabeeranga wekka byogenda okulowoozangako obijja otya mu bantu, abantu obayambye otya? Abantu olina obabuulira amaanyi agali mu kusaba okubeera nga basaba. Buli mukristaayo aliko ekitangaala mu nsi ey'omwoyo naye gy'akoma okuba nga tasaba, ekitangaala ekyo kikendeera. Ekitangaala gye kyongera okukendeera, dimoni ziraba omuntu alina ekitangaala ekitono gwe zirumba. Ate ennaku zino sitaani w'alumba omuntu ayagala kumubeera naye kaseera katono n'amutta. Ekigendererwa ky'omutta atwale omwoyo gwe mu nnyanja ey'omuliro gwayagala okugenda mu buweereza, kintu kirungi naye kirowoozeeko, kirowoozeeko. Tuli mu nnaku ezisembayo, tuli mu biseera ebisembayo, olina okuba ng'obuulira mitima gy'abantu ng'ekigendererwa kyo kya kutwala abantu mu ggulu. Tolina kukoowa kwogera ku butuukirivu n'okwenenya. Ekkanisa yonna kewakanye by'oyogera naye olina waabeerayo omuntu omu. Tokkirizanga okubuulira ebyo ebigenda okusanyusa abantu emitima gyabwe naye mazima bambi bafiirwe eggulu, emyoyo gyabwe gigende mu nnyanja ey'omuliro. Kirowoozeeko, ekyo kirowoozeeko. Ng'omusumba olina kunoonya myoyo, ekirina okuba ku mmeeme yo myoyo. Gwe wayitawo omwezi amagoba g'olina okulaba ng'omusumba, kirowoozeemu ogambe naye omwezi guno tufunye amagoba mu bantu okutambulira mu butuukirivu, mu kuva ku mizeeme kyamu. Soko kirowoozeeko. Obufumbo bw'abantu abali mu kkanisa bwongera kunywera oba bali mu kwawukana n'abaagalwa baabwe, nakyo genda ng'okirowoozaako. Ge gamu ku magoba g'olina okulowoozaako abantu okuba n'emirembe mu mutima, okulembera emyoyo ogitwala eri Yesu Kristo. Ate n'ekirala ekikulu ennyo ekyo kyogerako mu 1 Corinthians chapter 3 verse 7 ne verse 8, Bayibuli etugamba oyo asimba oba oyo afukirira kwegamba si ye mukulu ennyo, kuba Katonda yaleetera kwegamba ebintu byebasimbye Katonda yabireetera okukula. Era omuntu kabenga yasimba ensigo oba yeyafukirira, buli omu Katonda ajja musasula okusinziira ku mulimu gwe yakola. Kati oli ne wabazze mu kkanisa nga tatera kujja n'ajja mu lumu n'agenda, gwe ng'omusumba fukirira ensigo eyo, ensigo ey'obulokozi, nebanga bamubuulira walala we yalokokera, gwe olwo olunaku lwazze kola omulimu gw'ofukirira ensigo eyo eya Katonda erimu ekule. Olina oba omusanze mu kkubo ng'omusumba, mubuulire era fukirira ensigo eyo eya Katonda erimu ekule, ekule era Katonda alikikubalirako. Tambulira mu butuukirivu n'okwenenya. Omusumba kirungi abeere nga mu nsi ey'omwoyo nga si muzibe, nga si muzibe. Omusumba bw'oba ng'olina okuyaayaana okumanya Katonda nga kiva ku mutima gwo, Yesu Kristo agenda okukola amakubo ag'okweyoleka gy'oli n'okuwa okubikkulirwa. Ye alaba mutima gwo we kiri. Bw'oba nga mutima gwo olina okukiyaayaanira, Mukama agenda kukola, tojja na kirowoozaako nnyo, togenda na kunoonyereza mbu oba kino oba ki. Ye agenda okukuyaayaana okuli mu mutima gwo, ye kwajja naye alondoola n'akutuukako n'akutegeera n'akuwa okubikkulira era n'omutegeera. Naye kirina okuba nga kiva mu mutima gwo kuba ye
yapima emitima. Mukama bakome.